Ebyo lubuto lwa Brisher Kash birabikange bikakasidwa lengera akayembe akatototo nga kali akakoza munyo ngenda kujambi kuwe byonna neka video nkakuokera bileko ulire nebigambe bikabaddemu. I thank you so much bamikwano for subscribing yolikuviki exclusive wamu ne Wonder Boy UG YouTube channel zebiri esichasinze okasuka mayongo gazo ewala dala. As usual we are powered by Biva Organic Natural and Healthy Products abajanjabise eddagala ery'obutonde. Kansoke nkujukize mukwano a video no soko jiweka like sobolo kutambula nga tewali wetatuka gwejule web we like osirike mpozi na watana ba kusubscribing a subscribing ngo kwate mukade osirike buli kitutekayo jja kubo kifuna buterevu kusimu yo haja tikaloda kujukiza nti ajja kulombere duwe ensonga gowe nine ebs we byenja ulo tawanzibwa mu business ononya mwagalwa ononya butuze mu nsinda logoba kubya passport visa anebi kya wanvu haja tikaloda jja kulombere duwa a process ezo mwana watu zisobole okuberanga azitambula bulungi nyo nyini dala kakati Brisher Kash proud kadama banange singa tuli eri ku TikTok twali badde tubaita tugamba a TikTok azigaza gaza gaza akati soko taginge muno mu government viki azene bwino ku byolubuto lwa Brisher Kash akukakasize dale kitufu chechi ndoza guno gwe gugendo kubero mulundi gwango gusembayo okukola video ku Brisher Kash okola story ku Brisher Kash ngeyogera ku lubuto lwe. Aha, kati chona chengendo kuogera muno wali badde ochishela ringa kone muno fani wa Brisher oba fani wa Viki exclusive oba Wonder Boy UG ndoza kati ya ontereze za obulu nchovula wanoro alero siranze nyo nganja gala nkwe analysis mga tutu ala mpola mumanyi mugamba Viki otugamba nyo ABCD katika mba gamba amazima ankale Brisher Kash ekitufu mwena kati mukimanyi nti tachi alina Prince Jack and not because nti bayagala bijja mu mawulire oba bayagala bijja mu kamera and the fact is that Brisher ne Jack tebakyali bombi era bakolagana nga bantu n'abantu kati kwebuzaako hello hi ekyo ne kivaawo love yabwe yo tekyaliwo. I think mumpulidde bulungi atara bwe mnaba mujukira bulungi kati ninyo ngenda batu wala kucholu buto temugama nti Viki awabya avudde ku line bwe munaba mujukira bulungi nyo a Brisher Kash shwati ya salawo akole ne Prince Jack oluvanyuma tene bakijanja wazani bagwa mukwano ovuichi mwenache mwamanya nti kati bambi omukwano guba yinze bombite wachi ali asobola kuchebera era ne batandika okukiraga mu lujjude nti kati bali mu mukwano aha ndukuse tuliro ulira bobo inawo wandika bikula page ndaleyo tujivuddeko akati munange echa inspiring ababiri bano yali kapo yabali Derek ne Muna echo si kirumamo aha nabone bagamba kebaje bakole kapo cause Brisher ali ina ku following ne bagamba kebaje ababerenga aba competing ne bali tuberenga tu comparing abera ne tuchikola chebali babala mwana watu boli yao ne chiita mkati ngenze ku kyolubuto oba nkubikulire page ndala tusigale ku eyo page emu kakati ngabo mazo ku likinga video Brisher akoka video kola ba ali kulia muyembe era awolaba wakoza akoza mu michi mumunyu ebisale ebisingo omukazi owedda bamula ogwe balabanga owolubuto nti bamulabiranga kuki bamulabanga kukusesema sesema abamulabiranga kubeera nga akwatibwa kamunguluze n'agwa ekigo mwebuuza Viki otulazaawa n'egyendaga mulabayo nkugambye nkuddiramu ogusembayo nti edda omukazi eyali ng'olubuto bamulabira ku bintu nga first of all nga bisatu byali bina ekisooka omukazi oyo yali akwatibwanga kamunguluze kye kyasookeranga ddala owabuli buddo oba owentakera ekyokubiri omukazi ng'afunye olubuto edda balabiranga kukusesema buli kye yalyanga yakizanga naddala abaana ab'obuwala then ekyali ekyokusatu mu biseera ebyo nga tekinologiya tannakula nnyo nti kati saa zino ogenda bugenzi mu ddwaliro ng'okyokusesema n'ekamunguluzo okitadde ebbali ekintu ekyabeeranga waawe ekirala kyali ki Viki okyerabidde kwabeeranga kwota kasana omuwala ali olubuto yayagalanga nnyo okubeerabeera mu kasana then ekyokuna ekyasemberanga y'abazadde oba bagabanyinaze kye balabirangako nti sisita waabwe yandiba yasobye ine abaganda mwatu okufuna olubuto nakwo kusoba nkale tugende n'ekyo nti yasobye kale mwana watu kwabanga kugayiriza buyembo obwo obutototo nga omukazi ali olubuto n'obwomuwa omuyembo ogwengedde tagwagala
ayagala nya kayemba katototo eiza bwataka koza musukali akakoza mumunyo kati bino byo kulya simanye takali ekiswe takali okutoyi ebyo byawanga oluvanyuma ngolubuto lweye rudde almost ngaluli na miezi munana kumusanvu kati awo nkunyo nanyonyolanga gwe bikula peji endala nkutereko olugambo olulala akati etitufu kubrisha Kash ali lubuto tali lubuto nzize nkola video eranga mba nyonyola nti Brisher biri byonna abadde pretendinga biri byonna kati ndoza mutegera jendaga biri byonna abadde nga pretendinga olwo kwagala okwekuuma in touch n'abawagizi be n'okubalowoozesa n'okugezaako okugyayo ekifaananyi kyabwe kyebakola ki akyebalowooza jjukira nti Brisher y'omu kati kusaa zino kuba TikTokers abasobola okusoma audience yabwe nti kati audience yange eyagala kino nagezaako na creatingawo ekyo aha ndoza kati awo ntegedde bulungi kakano ka video kakakudizeeko nkunyonnyole kati ka video kano Brisher Kash ng'ali kuli akayemba akatototo bw'akakolereza mu nnyunnyu munnange ekyamazima kiri nti yabadde agezaako kustandinga mioyo gyabo mu audience ye okujiraga ejibadde jisubira nti Brisher ali lubuto ajiwe ekyokwogera era bugenze okutya ku macho olunaku olwaleero nga babanji batandise okumukolako videos batandise okumukolamu olugambo olw'enjawulo Brisher ali lubuto kati wuno ali ku buyembe buto but the fact is Brisher Kash atali lubuto nzikiriza obogaana okukanya nange Brisher tali lubuto lwaki tali lubuto ekyokulya obuyembe tekitegeeza nti Brisher ali lubuto Brisher mumanyi ye muntu akera ku macha n'agamba nti ngenda kwakitinga ekintu bwe kiti era n'akyakitinga ne kituuka okubalowoozesa nti ddala kituufu kyakitinze kyekiri mu bulamu bwe obwa ddala ekyo nkikunnyonnyodde bulungi nyina eddakiika ti ezekyawera ndi kubasibula nti olwo so weebuuze mune bwe yandibadde afunye olubuto yakamala okwawukana ne boyfriend we situjja gamba musajja cause teyamwanjula mu bazadde teyamuintroducinga ye ate naffe tamuintroducinga nga public nti yono officially tugenze waka tuli mu bufumbo obutukuvu nedda so ne bwandibadde yafunye olubuto essaawa zino twandisoose kulaba ekintu kimu cause nze kyemmanyi tasobola kulabirira lubuto lwa mwana ono bwabanga aluyina just ngeza bugeza singa abadde aluyina tasobola kwebeerera mu yekka essaawa zino nga tabeereddwamu n'omuntu eyamufunyisa olubuto oba omu kubasobola okubeera nga bamubudaabuda I think analysis y'olunaku olwaleero ekitabo kizingeko tugimaliriza ngenda kuba nkomawo n'ebiddakawo mu maaso bampita Vicky the analysis boy eryo nalo mwali nnyongeddeko kati n'olwekyo kanga gategate mpuliro bagakwatagana abampita Vicky the analysis boy era nga ndi ku Wonder Boy UG wamu ne Vicky exclusive thank you so much keep on subscribing, like, share, and also comment. Virginia's songwriter, outer genius product. Shizo, I sign out.